mikwano mu Yesu, abooluganda mu Yesu, Yesu yeebazibwe. Mpitibwa Kankwasa Mase oba Laavu Mase. Neebaza Katonda nti ndokose era nzizza bujja. Nazanyako content w'okutyoboola abantu ng'ate kw'otadde n'okutyoboola ekitiibwa ky'abanakazadde b'eggwanga katugambe nti maama, naye nga maama yansonyiwa era yategeera nti yali content. Naye content ono ngenze kiraba nga tukosamu abantu bangi emitima, abantu tubaleka mu maziga, naye nga mbasuubiza nga mpanisa emikono. Bwe ndiddamu okuvuma omuntu, bambi mbasaba bannayuganda mwena bwe munsanganga mu kkubo munjokye n'ebipiira. Mukama yeebazibwe. Era nalokose muli neekomera, nalokose wadde yali content nga nze nga nkimanyi nti content, naye ate neeyongedde okudda eri Katonda. Bayibuli egamba bw'otasonyiwa nawe tolisonyiyibwa. Gwe wena ansonyiye Katonda kumpeere tosinga okwagala. Era mpanisa emikono nga ngamba nti Pastor Bugingo Katonda yandaze gwe alina okunjatuza obulokole, nzire eri Katonda, ndokose ebyensi tebijja kuneemazaamu, mboneredde ba mikwano. Mukama bampeera omukisa era mbaagala nnyo. I love you so much. Muli baaluganda munze mu Yesu, era ndi waaluganda mumwe. Atakolangako nsobi yaba tasonyiwa, naye oba omanyi nti wakolako ku nsobi sonyiwa naawe. Bayibuli erikubalirwa nti wasonyiwa naawe olusonyiyibwa. Mukama bankuumire. Mwa Abaganda bantamye okumanya nti ebiganda byantamye byebinzaala. Kimamba kyange Kiganda, nzadde mu musajja Omuganda, nzira Uganda kutuga kimaama, nzireyo ntuge n'ekyana kubanga nakoye ebikazi ebiganda n'ebisajja ebiganda matako mwe. Guno Bobi Wine gwe mugamba ogutasobye ogwo guziruziro guzezengere gwe gwaleeta wano okwawukana mu mawanga. Ngo twaja tubasembeza ne batwefuulira ku manyoko gasiya buloro ngu yatagambwako yani atagambwako kyekizezengere kiwemeneku. Wena bamusiba muvuma Museveni ne mumuyita amanya ga buli kika. Ekyo kiwemeneku kyale kitwogerwako mwe kasasiro mwe buloro mwe bikazi mwe biganda. Okumanya nti nyina obusungu bungi gwe mama ngenda kutuga mwe biganda mwe mugenda muzunza obwenzi. Mama wali ononya kye wafu mu Banyankole. Obwenzi obukujudde. Wali onona yoki. Ebikazi ebiganda n'okwendaguza bimaraya. Mwali munona yoki mu obwenzi. Kyovara bagu oli mubbi.